Omugenzi afiiridde munnabbambula w'omuliro ye Nansubuga Aisera Biaka ng'ono muwala wa Nantongo Margaret ng'ono asika chipsi ne Rogers Kizito mu kibuga kye Mukono. Ate Aliya Nabulime ow'emyaka 3 eyabadde ataasa munne ali mu mbeera mbi ng'ali mu kujjanjabibwa mu ddwaliro lya Pentagon Medical Center. Okusinziira ku Christopher Nsubuga mwannyina w'omugenzi agamba nti omuliro gwavudde ku musubbaawa ogwakutte akatimba era bwe gwatandise kwe kudduka okuyita nnyaabwe era yagenze okutuuka ng'omutaafudde. Ono agamba nti omuliro guno gwasoose kukwata waya ya paasi. Gwasoose kukwata waya ya paasi ne nziruka ngende mpite mami. Mami ng'ali awo atudde ne ngamba mami omuliro gukutte mami n'avaayo ku mulimu ng'ajjadduka. Ganyumba yonna ekutte. Josephine Babiri ennambalirwa ng'ono ye yasimatusa omuliro agamba nti omuliro gwavudde ku musubbaawa nnyina gwe yabagambye okukoleeza ne bagussa wansi. Tukumekando ne tugiteeka wansi katuwali omuntu eyampisa n'enzuukuka kati ne ngenda olaba ng'ennyumba yonna esiridde omuliro. Ennyumba eno okwabadde amabaala bannyini go tebasigazizza kintu kyonna era poliisi ezikiza omuliro okuva e Mukono yatuuse n'eguzikiza era omulambo ne gutwalibwa e Kabembe. Edward Kamya ne Madrin Naiga ng'ono naye yafiiriddwa ebintu bye annyonnyodde ebintu bye ebyayonoonese era obuzibu abutadde ku bagagga abazimba mu makubo ono alaajanidde gavumenti okuvaayo babakwatizeeko kuba balina amabanja ga bbanka. Bbaala basina kyentaasa. Fire Brigade eri mu kuzikiza muliro. Naye nga okusinziira we nalabye, Fire Brigade yaluddewo okutuuka okutaakiriza ebintu byange. Kwe bbaala yange yabadde nga eriko yes ekizimbe tuli ku kimu ne rumu yabadde esinziddemu omuliro okutandika. Naye bbaala yange muliro gwadde otuuka naye okuba nti Fire Brigade yabuuzaabuziddwa olw'ensonga y'amakubo. Abatuuza obuzibu babutadde ku bantu abazimba mu makubo nga kino abantu okufuna obuyambi ng'emmotoka ezikiza omuliro terina weesobola kuyita. Kati w'amalobba wa pulaani bo tebatuuka gye bagenda tebatuzibira amakubo so ng'ate ne gye bayita kyamaani akyogeddeko gaali makubo ploti z'abantu ne bateekayo amakubo. Sonko Kimbowa nga ye ssentebe w'ekyalo Kikooza asabye abakulembeze b'ekibuga ky'e Mukono okuvaayo ku nsonga y'amakubo kyokka nga bennyini be baabawa olukusa olugazimbamu. Tugezaako okugamba abakulembeze baffe nti banaye tetulina makubo ku kitundu kyange temuli makubo. Bantu bazimbira ddala mu makubo ate abakulembeze bennyini be baabawa ki bakama baffe bennyini bebabawa olukusa oluzimba tetulina makubo teri akola ki teri afaayo. So ekitundu ki kino kizeemu kati obuzibu naye ng'obuzibu buvudde ku ki motoka tezisobola kutuuka motoka za faya tezisobola kutuukira mu budde. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango akakasizza omuliro guno era n'asaba abazadde okubeera abeegendereza ssaako n'obutaleka baana mu nnyumba bokka.